Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumbamu ebinyeebwa nga bw'ogenda okulaba beera nga weetegereza bye birungo bye tugenda okubeera nga tussaamu. Tugenda kukozesa ennyaanya, obutungulu, galiki, kaloti, green pepper wamu n'akatungulu k'akakoola nga bw'olaba bye birungo bye tugenda okuteeka mu binyeebwa byaffe. Tutandike. Funa esseffuliya giteeke ku kyoto beera ng'oteekamu ebinyeebwa nga bw'olaba. Nze nfumbye ebinyeebwa ebiyitibwa ebinyige bye ŋŋenda okubeera nga nfumba, mbiteeke mu sseffuliya nga bw'olaba. Naye omuliro gubeere mutono singa obeera oyagadde okufumba bw'oti ebinyeebwa ebyo. Teekamu ennyaanya nga bw'olaba obitabuletabulemmukko. Bw'omala okubitabulamuko beera ng'oteekamu obutungulu. N'obutungulu bw'omala obuteekamu nabwo yabeera ng'otabulamukko. Enfumba eyo ey'ebinyeebwa eyanguwa tesumbuwa. Bw'omala teekamuko ne kaloti nga bw'olabye. Tabulamu. Bw'omala oteekamu kaloti oteekemuko ne galiki naye muteekeremu ddala. Bw'omala tuteekemu lweyiko. Tujja kusaamuko kalweyiko mu binyeebwa byaffe nga bw'olaba. Bw'omala okassaamu era asigala ng'otabulamu. Tutaddemu kalweyiko. Nfumbye afu ya binyeebwa ne nteekamu kalweyiko kabibiri. Nteekamu n'omunnyo togwerabira nagwo guteekeremu awo. Era osigale ng'obitabula. Kati oluvannyuma teekamu amazzi. Tandika n'amazzi amatonotono nga bw'olaba nga bw'obinyiganyiga bw'obitabulamu bisobole okweta. Era teekamu amazzi. Tandika n'amatono ogende ng'oteekamu nga bw'obitabula oba nga bw'obinyiganyiga n'omulawo nga bw'olaba biba bijja kweta bulungi nnyo. Ebinyeebwa bifumbe bw'otyo bigenda kukuwoomera nnyo nnyo. Tutaddemu ebyo by'olabye, tutaddemu ennyaanya, obutungulu, galiki, kaloti, green pepper wamu n'akatungulu k'akakoola. Kati we bitandika okutokota nga bw'obiraba tutereeza ekyennyanja. Tugenda kussaamu ekyennyanja mu binyeebwa bino. Tugenda kussaamu ekyennyanja kye bayita eky'empuuta nga bw'okiraba. Kati ekyennyanja kino beera ng'okiggyamu amagumba. Ejjamu amagumba. Ebinyeebwa bino kinyuma nnyo n'ofumba n'oteekamu ekyennyanja ng'osoose n'okiggyamu amagumba nga bw'olaba. Ggyamu amagumba g'ekyennyanja ekyo ky'ofunye, nze nfunye empuuta. N'oluvannyuma funayo bye bayita ebyayi by'ebitooke. Ddira kola obufi bw'oyagala obw'ebyennyanja bw'oyagala okukola busibemu ekyayi bw'otyo. Bireme kuyiikayiika mu binyeebwa. Bijja kusumbuwa okusena nga tusoose bisiba bw'otyo. Bisibe byonna okola n'omanya nti kano nkasibye bwe nti koono bw'otyo nga bw'obiraba. Bisibe bw'otyo n'oluvannyuma biteeke mu binyeebwa. Amagumba gonna gaggyemu bibeere miwula myereere obisibe bulungi nnyo. N'oluvannyuma biteeke mu mazzi obeere ng'obyozaako ko nga bw'olaba. Nga tuddeyo ku binyeebwa byaffe. Beera ng'oteekamu akatungulu ke bayita akatungulu k'akakoola. Beera ng'okateekamu mu binyeebwa byaffe. Akatungulu k'akakoola keekube katyo. Kalungi nnyo kajja kuwunyisaamu akawoowo. Beera ng'okateekamu bw'obeera okafunye. Oteekemu ne green pepper waffe yooyo green pepper naye muteekemu. Akaleeta n'ebyennyanja byaffe by'osibye obulungi obiraba. Beera ng'obiteekamu mu binyeebwa. Ebyennyanja bw'obisiba bw'otyo biba bigenda tebijja kugamba kuyiikayiika mu binyeebwa. Ojja kkaggyamu bulungi okasalire ku ssowaani oba oyo gw'ogenda okuwa. Kati omutwe gwo guleke bwe guti, omutwe teguba na buzibu. Kati ebyennyanja byaffe tubitaddemu mu binyeebwa. Tufumbye ekinyeebwa eky'ebyennyanja. Tutaddemu mpuuta enkalu nga bw'olaba. Kati beera ng'obitabulamu mpolampola. Bitabulemu mpolampola. Ekirala loza ku munnyo olabe oba gunoze. Oguba tegunoze yongeramu omunnyo gunoge bulungi nnyo. Kati bw'omala okuteekamu omunnyo ddamu otabulemu mpolampola. Ekirala kendeeza omuliro. Kendeeza omuliro gubeere ddala mutono nnyo ku binyeebwa ebyo nga bw'olaba. Kendeeza omuliro. Bw'omala okukendeeza omuliro teekako ebinyeebwa ebyo bikkako genda okola emirimu gyo. Bigenda kujja birekeeko essaawa nga 2 bibeere nga biboobera oba essaawa emu. Bigenda kujja bulungi nga bw'obiraba. Ndowooza obiraba. Ebinyeebwa okujja birina okuzaala amasava agogola oba butto. Ebiba ne butto waabyo alina obifulumamu n'omulabako nga bw'olaba butto oyo. Biba biyidde bulungi tebijja balumisa lubuto. Ebinyeebwa bwe bitajja birumya olubuto. Ekyo mulina okkimanya. Mu bifumbe bijje bulungi. Mufube okulaba nga mubifumba bifulumye kabutto ako. Bijja kuba biyidde bulungi nnyo. Mubeere nga mufumba ekinyeebwa ekyo ky'otaddemu ekyennyanja kigenda kuba kikuwoomera. Kifumbe bw'otyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.